Ate mwatubo BanaUganda bekabire ate jeno yoweri tibwabura Museveni ne government ye chibaba tusizako chikambwe buli omu wa kusasula akakadde kamu plus okusobola okumalayo ebbanja eriyinza tutwalira emyaka ejiwera ekyenda. Ate mwatunga ku PROJOURN media kwali tugamba ekintu kimu osoka ngano likinga video ategwe omupya no subscribinga ni tweyongerayo era nga bulijjo okujjukiza Sheikh Mukisa Karim ate mwato yewaddeyo okubanga akwasaganya ensonga zo ez'enjawulo gezaako okubanga ate mwato omutuukirira ku nnamba zezo byonna ebiganye ate mwato ajja kuba akuyambayambakaawo osobole okubanga ate mwato naawe otebenkera bulungi nnyo ddala naye nga nagamba ntumira ku baana abali e Jordan abali e Qatar abaana abali mu Oman abali e Saudi Arabia na yona jemusinzira okubanga ate kumukutu kwali ensonga ziba za maulire edanga obuta kuluisa temwa tu budget ya fulumie oba eyomwaka bili mwesatu okusinzira ku estimation jebakoze chigambibwa okubanti mwato mumbere yo Uganda ebanja lyayo lyeyongede okuva ku 48.4% ne lyeyongera ku 53.1% era mumbere yo chigambibwa okuba nti kuluno Uganda tuweweze nnyo omusimbi gw'abantu era nga okusinziira ku IMF kigambibwa okuba nti ebbanja lino okubanga ate tugezaako oli sustaininga kigenda kwetagisa Uganda okubanga estrainingira ddala okubanga esasula omusimbi oguwererako ddala kubanga sente zino mpitirivu era nga kigambibwa okuba nti essaawa zino okusomeramu ku wano mu luzungu the stock of public debt increased from US dollars 19.54 billion in June 2021 to US dollars 20.99 billion in June 2022 ndo zoulira omusimbi ogutomkomo kasaidi zao omusimbi ogwe yongere dedala edanga chigambibwa kubanti omusimbi guno ate kugezako ogufunza edano gumalayo bulimu na Uganda aino kubanga yevamo akakade kalamba n'obusente obugwamu engeri gyetuli nti tuli 44 million people munsimu no as estimated mugwanga area Uganda atinga buli omukigambibwa kubanti oba mutoba ki aina okubanga okugamba tutambula na yenga buli omu aina ebbanja lya kakadde kamu plus okusobola okubanga atemwa tu tugezaako ofunza ebbanja lino ensi yaffe Uganda liyebanjibwa ebbanja lino lyetubanjibwa eriyitirivu era nga kigambibwa nti ebbanja lino ligenda tutwalira ddala ebbanga okubanga atemwa tu tusasula era nga kigambibwa okuba nti waliwo estimation of 90 years emyaka 9 okubanga tusasula ebbanja lino so bibyebimo atemwa tu government byetutusizako na dala banansi bibyebimo tibwabula byatugamba naye nga atenga bulijjo avuddeyo n'agamba nti bino nga bina bigenda mu maaso bulijjo tibwabula n'abantu be oba aba minister of finance bavaayo nga badefendinga atemwa tu okwewola kuno bulijjo kwe bakola atenga bavaayo bagamba nti kuyamba na dala ensi okubanga taina threats ez'enjawulo ate nga kigambibwa n'okuba nti reports ziragira ddala nti atemwa tu ligenda kubanga litwala emyaka 9 nga lisasulibwa ate nga lisasulibwa gwe nange buli omu alina osasulako akakadde kalamba hehe PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga wena atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akujjeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizi 7798 9 1 erango so kubirango mufuna ne mukutugo gwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubiranga kuyiwa.